Wandikire Kisolo President Yoweri Kaguta Museveni ayugumiza Kisolo era bwali kuvaawo alikuja Rubanda district Kisolo Rubanda ayeye Kisolo amaani President Yoweri Kaguta Museveni galaze ngayingira kigezi gongeire bongere kulaga nti ekintu kyo President alikuja n'ekintu Museveni ajja n'ekintu leka amalirize lekola amaleyigulire wako malize yule wako Kisolo aboine yo bataboine katono nnyo ndiko kuongeza ku nsonga yono manyi tuba tukola akanyomero kano wako tabadde uliza katono nnyo uliza esawa tere kujja tukoze akanyomero kano weeks 3 kamaleyo weeks 3 tubadde wane mulwanyi naawe nga wako taliwo nja waka abadde bulwadde kale Kyagulanyi ali mu kibuga Kampala wako yadagezako okugo manyiyo tatusoma waliwo kye bayitanga opposites of the other nti opposite of this one so amazima gali Kyagulanyi atandise kye bayita Buganda kuba bwatuuka mu Buganda omanyi kyekitegeeza akubye Kawempe North Kawempe South afukamiza abantu bavudde ku mirimu gya buli Kampala kibuga ky'abakozi bano bakeedi ziggaddwa sawa no Kampala sobola kyo kyasobola kufuna kamaleyo Kampala tokyasobola kufuna bodaboda ekutwala aba bodaboda baraba lwaki Muvonia obutale bukalu mwami Muvonia ndimongera ku katono kanonga Muvonia tuwa abantu amawulire tata mawulire gakudikula gano bolina ndakulya ino toyita agenda baliko bati bayigaire wa abasajja bale bakukutana bano bali kwiba ebintu by'abantu bale bayigala obaga ne mugweri bayibye ebintu eby'abantu bwebwe wabali nayo bulungi wabata evidence emayuge na amaduuka g'abantu sebo mwami mulwanyi bukya President Museveni ava muno mu Busogga nina abasajja b'obuvunaanyizibwa bendogeire ku nabo muli ba former mayor Kafuko baana b'obuvunaanyizibwa bakati nguli gavumenti yeno yataawo policy yakubati muli mu district muvenga mu member wa parliament ogu Kadaga yandibaire muzira gye tuli kubanga president yabere muno ayenga Kadaga buli mu district yajamu ayogera ensonga eri kulumanga eri mu district mukujugura president mpozi mudofo ganige baga member wa parliament ayogera ko kweri mu 7 okumukobera amukobera record muno town yaife eri kwetaga mu Olumwala code biri kugabaga je bite bizira nayo Kadaga yagaire ensonga nga buli kyayogera ku kigema ku kitundu kyali mu kyene abasoga nze mwejo era Kadaga namwere credit mwejo ofuna mu kintu kirala bale kuwa credit olikwenda kujitolawo jireseewo kabiri mbaire ndi kumala yaluwawo ajeni abaira akikola abasoga bako soko mwana tujempolo salve kujja ona ali yalo ajira tenseli okujja amaani ago ge yatandise dozi singali ayambye busoga kuva myaka jaira nkole tuko tayenda Kadaga iwe mpama ze nkoba bukobe bwe tubonera ku Kadaga kitwiza ku nsambe ereko bantu erire kutekutula so kiba kitegeeza titulingirire kuba bakaba parliament baifu abaliyo tutegeere nti bana abaliyo tibaida kuba na muluvu nga muntu muyaka yakaida Kadaga weyeyindira yaje bugembe ga ayo kutisawe wajja ayi busoga yona buli wamu ekizibu ekikola ekiriwo waliwo n'abamusabidde bagaye muzeeyi nti akiri abayambi amuwa vice president daga nti akiri tuyambe omwana fokole ki omuwa vice president